Honorable Tamaguzi ogambye nti okujja kwa Bobi Wine okujja kwa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine kukyusiza ebyofuzi bingi. There is a lot of political dynamics that have changed. Biki ebikyuse Tamaguzi kati people power yefuga ow'emmundu akulaba awo n'akutya neeraliikirira nti ono civilian alabika mulongooseemu okakasa nkugambye ow'emmundu kati alaba civilian n'amutya n'atandika okutema atema empenda civilian mulongooseemu n'alabika kati batandise n'okwekwasa ebyambalo bya bulijjo ebyali biteekwasibwa. Luli nawulira bagamba mbu ne kusimba parade mu kabonero akalaga nti oyagala kuwamba gavumenti. Gamba, we will drive you there. We don't have arms, we don't have guns, but we have intellect and people power. Combine tulina okufuna obuyinza bwaffe. Kati tuli abeena mu baayogeranga ebibozibozi byabwe mbu Museveni tumulayirizzaawo ye bulayiza akake kali automatic. Muli baddembo muleetanga muleeta naye kano ak'eggwanga kalalamu. Ow'ebyokulonda bya Mukama kana akaluka eggwanga kalalamu. Ndowooza alabye ne kakiiko k'ebyokulonda e Kawempe ne kateekawo ebiwero ng'eri wansi waliwo omusajja lwaki otiisatiisa tukugambye tugenda mu kalulu okazanyireko tetusobola kuzira kalulu. Bino bibadde babagamba ngukimanyi Museveni ateekawo embeera ngukimanyi mudduke muzira akalulu songa mbere tewali kuzira kalulu. Tuzira akalulu ate Uganda tuba tugirekeddaani kubanga twabagamba nti tulina okumuggusa omukulu nga ne nature bwetuyambako. Thank you nature gwokoze ogugwo naffe katukole ogwaffe era tugukola. We are working hand in hand with the nature. Nature eri amugongobaza nga naffe eno tumugongobaza politically. Kati tugende tutuuke wali ozanyire kalulu kafedde. Kubanga biri bye mubaddenga muliwo nga mugamba musimanyi ab'opposition nga tetubalaba eno tewatulabye eginde Kawempe gwagamba nga totulaba watulabye yo siteeti etuviiringa ne gwolaba ayambadde ekyambalo ekyo ekyamaddowaddowa ebbugu mulimu okyomo munda ne mune talina bwakijjamu. Ono omusajja ono mulutandi w'ebyofuzi yayimba nti akasolya ke kali bikkula ennyumba bw'olimanye ebiri munda. Hadi obukiiko butuula bubuuza tukoze tutya bano tubawambe bawambe tuteekewo bikooti by'amagye byateekewo kuba tulina abaana mikwano gyaffe be baawamba now 4 years nga bali mu makomero okuva mu kalukali mulimu bamacete Damulira ye tumanyi yafa n'abalala bangi gye bali eyo. Naye ekyo tekigenda kutujja ku mulamwa tugamba songa mbele tutafanya kazi leo tutafanya kazi. Kati naffe bwe munansanga twogera ku Luswayiri bagamba abo boogedde military language awe tubatambuliza kati wakati bavudde ku byobulobo basooka ku bukofiira ngu akakofiira akamyufu mbu kalabika kamagye netukawa ab'amagye zitukamanyi babo ovulo babo mbusimanyi parade mbukikolwa kiraga mbu oyagala kuwamba. Kati tulina ebintu byaffe bingi bye tuteeseteese mu sitowa ffe tetugenda kuggwamu maanyi. Owamba bano tuleeta balala otemula bano tuleeta balala otiisatiisa tukugaa tolina gw'otiisatiisa gwe nga ng'oti okutiisatiisa lwaki otiisatiisa abalala. Kale eyo fomula gye tugenda otambulirako. Naye abantu bangi babadde tebakimanyi nga balowooza mbu Museveni mumuziririra akalulu tubabuuza ku ddiiru ki. Kati tumutuusizza ate tulyoke tukazire. Tumutuusizza bwe twali tumwagala ne tumugamba nti ojja tuuka ekiseera weewe ojja tuuka ekiseera olozeeko ku kye bayita people power. Wakati olaba n'omuntu nga Nalukoola civilian n'aleetesa amagye gonna ne gabeera walimu tewali bantu kujja wano bamutwale bamulayizize mu ofiisi ya sipiika. Okalabya